Laba. Naye nga temba mumanya. Bwe tudduka amayumba abantu beno bagatuwadde. Mwe tuli tubeeramu. Aye nga yo kabangali. Yewe se banange tugoba. Is the final channel be in the no lero baba lero zibadde mboko miranga na biwobe ba promoter abalumbye General Sale odako lwajjo babadde ku GM hotel ebwe bajja e hotel no jebagambe yazimbwa ku lwacho gamu nenga yo nessence buse weddewo ne basinka no mukuru engeri je yavayo eguru so nyasika no mukuru engeri je yavayo eguru so lunako lwalero ne basalawo okumusalako bamusazeeko naye baba Emboke nyose sale ndoza General Sale agambye mwe ba promoter simwe mwe kaba na Uganda ngenda kuwo butambi obwenjawulo na malowoza agenjawulo nga gakuba okusinzira ku sources zetufunye na yenge kitufu kiri nti aba promoter bano mubadde mumbu tafu bi brown sugar kapere abagala 1.9 billion Uganda shillings beyambe okwekulakulanya nti ebanga li bamazenga tebakola banono ba promoter bato siwe bali babajjo babitex babalamu bagamba bano bo babali ako sente zili ezasooka kati ku mulundi guno basazeewo nawo beebanjize naye leero General tawuliriza emboka enyose bunyosi ndowooza naye abakooye bana omusajja yagenda neyekweka eggulu naye era ne mumulumbayo n'agenda kaaluwa ne mumulumbayo kati yakomyewo egaluga emboko gyenyogedde nga mu butuufu General alabika akooye abasabirizi gwaliyo ku final channel emboozi eno ngenda gikuwa in bits gwe ombuulire ani mutuufu ani mukyamu kyenyinza okugamba we twogerera abakulu badduka engatta abantu bazikutte mu ngalo laba naye nga temba mumanya bwe tudduka amayumba abantu beno bagatuwadde mwe tuli tubeeramu aye nga yo kabangali yewe se banange tugoba babo mudduke mweyongereyo Toyongere ko bavude ku patro. Tugende bavude ku patro. Bavude ko. Duke. Ola saga kulika. Badange abali e Kampala mutusabire enkoja alagidde abasirikale bajeno ne batukuba. Era we twogera ntunyiga biwundu kubanga batukubye nnyo. Kojo alagidde abasirikale batukube ne situgenda kuvaa wan. Ba promoter muyimukati banje sente kubanga nkoja yatesa nabite kisibazibbe. Mwimukati banje sente za kuba tutabatutte. Kuba kati batukubye ne migo jimenyese jiji nonjukutte segena jisula. Kuba nenga batukubye tubakoze eki? Kubadde gwabo. Kubadde gwabo. Nkojo Ivani zino sente zano ya jitu za jitu wasiza mwe mulindo omusala gwe mukoyira kuba mara mleme kututira ba promoter bato. Zino sente ziba banje siza mwa pesi mwe mwazi tuwa. Mtu kubye okubulo tufiirako. Ya ifa ni mwayadu gairo mwalenge chizivu. Oyo nkojo ni Abitex chechimu. Tuina kulemerako. Bana ye mutusabide nkojo na ifa ni bagenda kututa. Batu limba mwero ndi mwaba ntubatano tubatuale. Mwaba nga bata ambulanga alagira basirikale benga agamba katiatemu bakube. Bana ye mutusabide nkojo ya gala kututa. Bana nge ladies and gentlemen. Bamemba. Eno batu libu hui batu kube migo jisus. Na ye. Tuli mu struggle. Chemba mukola abakulembeze mutuyize ya mawulire, mutusindikire yo amawulire ne wana ba kamera emu batugobe batukubenga we ngawe amawulire we gali. Naye tunate tuina mawulire bagena bate batuteno tutta. In fact bano bavayo labafudde. Nafuddedda. Baganda bange ekyokulala. Omanyi mu struggle yonna nze nyina data. Na ye, eno yo kati tulina mbiti, kamba bakwatireko wano. Nabwami ya fudeda. Ate lutayo nwaziba ili family. Yuli alinga ya zimbe nyumba. Lutayo ye yuli, alinga wabi ya kutuso omugonga alabika. Situka baba tulwane, situka lutaya. Enyo mugamba kibanange, emigo gye batukubye n'emboko gye ndimu essaawa zino. Nsaana ndoza na dwaliro oba kitone bannanga oli ku kimaama oba vayolo oli ku kimaama abakyala tukubiddwa emigga ate mukimanyi omugo gw'omukyala guluma ng'omusajja yagukuubye obulungi guluma mbeera gye tulimu yo si nungi w'ogattako n'emisindo obugere butumyunkiriridde
Bane tufa. Tufa ge mazim pulira buli kimu kintamye. Bane nga tetubalaba. Tulina polomota n'omugwe tulaba wano. Labawo motoka ya polisi. Nze ntudde wano wa mawaki wa wendi ne bapromota abalala naye ka mbabuulire. Nva kubira beta mungi n'angamba sente waliwo abaziraalidde ne sente zaateebwa. Ewajje n'omuveeyo sente mugenda zifuna. Naye nga ngamba ebigambo bino. Ku migo gye bankubye tulemereko sente. Ani zisine batankubye era mujja kundaba bapromota mwenna. Bino sibigenda mu bulijjo naye kati ninga situsuba tanisa olutalo lwennyini. Migo njifunye simba jasiza nenjiina. Ndibankube n'amannyo saidi eno wazimbi ku ddyo. Nono Katumba, promoter OFK Promotions, njja kubasaba muyina essimu ennene. Kwata essimu tosimba simu agamawule tugenda gakola. Kwade simu togisimba jigalamize bugalamiza. Okitegeera? Togikwata ngu ogisimbye. Jigalamize buki bugalamiza. Jaha jikwate bukiika esimu okukwata ekifaananyi. Mukwate clips wezityo. After byonna nga biwedde mumubinsindikire. Tutule wansi tukole story eyo. Tuwe social media zizonna. Kubanze ndi wa mauli yene wankubade ndi promoter getukola mchukwasa ganyewe bana ye mwena abataze mu struggle fe tuchali mu duka abasajja batugoba batukuba emiggo sajja bagenda tutana ye abatali yeno mutusabire kuba tuli bubi fe nzeno ne gendi mukuyita simanyi yo eno mu bibira nenga abasajja batuli bubi batugoba bagala tukuba nkojo kyatukola banna ya diploinza abasirikale amaje polisi yonna naye mutusabira abataliyo lire bali mukujja tuguminkirizeeko banna maulire bali mukubo muguminkirizeeko ajaina nze ndi eno nakuyo muggo kuttako mubajje yansitudde naje ndi simanyi yo ne simu yange ngisudde bado akasawo konna kagudde enjala sizo zinaza tupati kamu zonna zivuddemu. Mwana banaye bamemba ekiri eno mubajja badde akwata ebifaananyi ne vidiyo okusinziira ku bimu byasindise bamukubye emiggo nga nze nyinawe neekwesa ngaejange ejannozedda tesimu neegwa n'enjironda era essimu nze njirina katikati saawa zino. Naye nga baganda bange mwenna twesabire buli omu musaalaze. Emiggo mbankubye embooko ndooza ziri bbiri naye nfunyemu nga 30 mpulira ndwadde n'omusujja. Ndwaliddewo naye ng'eno struggle bannange. Eno yo ya kibooko. Twali tumanyi ya kusiba busibi naye ate ey'ekibooko esusse. Zino ziruma. Naye nga baganda bange mwenna muliridda, Vaira muliridda, wa Sister Kitone muliridda wa. Bannange eno embeera gye tulimu yo Katonda atusaasire. Nyongera wongezi kujukiza nti nabaule kanogo nagaba kutisibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe kituka ku real estate business. Real estate integeza poloti, integeza mayumba, integeza plani za mayumba, tegeze ebintu ngebyo ebyomufirika weyekulakulanya mpola. Kati nno genda yo ku Kampala Road Mabirizi level 7 obengo osobola okutuuka ku ofisi zaffe ezaba Home Connect Properties ofisi zaabwe sezaffe. Ofisi zaabwe za Home Connect Properties Uganda Limited level 7 Mabirizi ekizimbe kye kya green ky'olaba ku City Square woyingira level 7 webali. Ate gwali Nansana obe Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building level 2 wojja okusanga Home Connect Properties Uganda Limited babenga basobola okutuusaako ekintu kyonna kye weetaaga mu real estate. Oyagala process nga kyapa kya ttakalyo, oyagala kuzimba nnyumba, oyagala ttaka liri mu nnyumba. Gwali ebweru nkwabuwi magezi nti nno osobola okusasulako ekitundu ku ekyo kyennyini ky'oba oyagala. In case oyagala miliyoni poloti ya miliyoni 7 obeera n'essatu ekitundu ozisasulayo n'obeera ng'osobola okuba ng'omalayo mpola. Poloti zaabwe ziri 5-10 kitegeeza zigirako ekyapa ate nga ziri mu Kampala Metropolitan Area okwetooloola Kampala awo tewaba bala nnyo so gendayo
ku Facebook site hizo na namba za simu zeteka wano wansi za Home Connect bakubireko obengo osobola okumanya ekitambula maso obekisingako wano oli ku Final Channel tulina new look logo ya fempia kalango kapya enkola mpya DJ Tracer agezaako okufumba kulaba nga Final Channel etuukako webeera owenja ulo nenkusuubiza tugenda kuleta ne comedy very soon guno omwezi nga tegunnagwako ogenda kuba ofuna comedy tujja kuba tukuwaayo comedy tulabe musawo Nancy twamukola waliko naye musawo Nancy abazanyi batoka ne beekyanga production omuwandiisi ne yeekyanga ebintu ne bitugejjako so ne tubaleka tugenda kukola ebyaffe ku da Final Channel ebyo tusobola okukola kiri twagezaako kikolanga partnership ne kigaana buganyi ennyongera okujjukiza nti video zaffe zino ziteekeko ka like, teekako ka dislike, teekako comment. Otuwe feedback ku kiki kye tukola. Kikunyumira, tekikunyumira. Waayo tulina okukyusa. Okitegeera, ebyo byonna ojja bisanga wano ku da Final Channel. It is the Final Channel, DJ Trace ku kamera za nero ku muzindaalo eno, ku side eno gy'olaba. Be in the know, bambuza nyo be in the know kategeeza. Be in the know kategeeza, beera mukumanya oluzungu lw'abaasoma. Erodi wangamba binde no musajja akola kya mugambe oluzungu lw'abaasoma lutegeeza beera mukumanya. It is the Final Channel, be in the know. We sign out.